mjibali ko emili umwena jemuli mwibali kumfollowinga ku page eno YouTube channel ku wadik promotions mjibali ke emili umu mwibali jemuanga liyayo na jemuli wali Saudi mbatumira kuno mbatumira dala wali Dubai Oman wamone kata na wali ya Uganda, Tanzania, Kenya mwena kasoba ngulaba page eno YouTube page videos zafe ngozo viewinga ngo commentinga chokola jechiri kwebaliza dala no kwebaliza dala lero tuzze na omulamwa kwa bananga abantu abasinga bali eyo abana abasinga bali mu biyumba nga tunda bagenda ku chichi ndese kati muli mu Ramadan muli wako mutabuka emitwe kugamba obwongo bwamwe waya zitera nezivako munansonyi wokose ekigambo ekyo naye ate buli waya za mwe nezivako ate zigenda okuddanga mukoze loosi abasinga ati namutandika okukaaba namutandika okugamba okujjukira obulumi ssente engeri gye mwazikolamu mu biseera biri mwakolera ennyo katugeze nga Ramadhan ewedde emirimu notandika okujjukira nga ssente zonna zaakuta bwesimu nga olusinga waziwa omuntu atali mwesigwa n'azikutwalako zonna nga yakulimba limba tulina bangi ennaku zino nawe mubalaba ku social media mu pages ez'enjawulo ku Facebook olusi ku TikTok ne ku YouTube kwenyine nyine nga bakaaba nti baba bako ssente zaabwe mu banka naye nga ebiseera ebisinga ate obuzibu obuteeka ku banka nti banka ebba ssente zaabwe na kibagamba ke mabega kawo ni abasinga abamu mwantegeera abamu tewantegeera bulungi leero nze nkibalambulira bulungi ngulage nti gwe munnange gwe akaba nti baka ekubbako ssente baka tekubbako ssente ebiseera ebisinga gwe kennyini nnyini gwe akozesa abantu abakyamu oba olusa abantu abakyamu bamala okubbako ssente ne bakulimbalimba nti banka yakubyeko ssente. Example njia kuwa ya equity kubanga ennaku zino ye trendinga banka eno olw'okuba ina bakasitoma bangi kale ate n'abafere beeyongedde obungi nga we mukiraba nti abantu bagenderanga ennyo e Dubai abafere bangi babba abantu e Dubai abantu batandikira okukyusa ne batandika okujja ekata era abafere nabo ne bakyusa obukodyo bwabwe ne batandikira okubba abaana nga balima nti bagenda kubatwala wa ekata kati nno ne mu banking system era bukiri awali bakasoma abangi era naba abafere tebabulawo space tebabulawo obwenyiga ne bababba kati mu abaana mu abawala olw'okuba temukola research amala naddala ku ssente zammwe gwe kasita okola bukozi ssente bwoti tomanya ki ky'ogenda kuzzaako olowooza kukwata ssente ku oluusi kuziwa muntu oba oluusi essimu yonna ekkubira ne bagamba nti ssente zo mu banka batugenda kukyusa mu kodi weti batugenda ku updatinga system nyiga bwoti ne bwoti tosoka kuwuliza yo ekiba kugamba gwonyiga munyezi ssente zo ne bazikubbako webalozi kubbako ng'ate otandika kugamba nti abafere bakumanya banka mulimu abafere nti bakubyeko ssente zo kumana mwala kankugambe kano mazima bw'okwatanga ssente zo noziwa omuntu ali e Uganda nomugamba nti zintere ku mobile money yange oba zoe kwato zintwere mu banka ku akaunti yange nakugamba nti yazitaddeyo gwe nga bw'okabera ku system kukundi ku akaunti yo nga ssente zo teziriko manya omuntu gwe wakozesezza mufere niye akakodyo kagenda okukosa akimanyi nti olina budde bugenda kuddawa Uganda claiminga ssente zo era ogenda kudda ku social media kugenda okulekalira ajja kugamba nti ssente zo naziteeka mu banka n'ezibba oba oluusi ajja kulimbalimba nti engeri gy'oli kubanga bangi tubawulira nga bagamba nti engeri gy'oli nti oli Qatar oba oli Saudi Arabia oba oli Jordan oba oli Dubai nti message eriwawo okutuuka n'essaawa yonna banka egenda kunotifyinga nti bakoze ki nti ssente zo zigenzeeko abafere nno kati bakozeemu bakyusizaamu ku kakodyo bwe bamala okuteerako n'akulimbalimba ono ddala abamu akubbidde ddala omufere ddala yennyini ni gw'otamanyi bwamala ozzikuggyako ssente ne zivaako
bakusindikira ne message ino ne bakulaga nti sente zikyaliko. Ne bakulaga nti system bamazo ja updatinga. Kati osobola okuddamu n'okebera balance wo after 27 hours. Ndo bagamba 24 hours. Bwe saba zino system eri down. Ne bwo n'okebera ko after 24 hours. Ogenda kulaba buli kimu ku account yo. Ndi kubano abalina online banking kubanga basinga basinga kubabira. Kati oba kwato na talina online banking ona receiving aka message ku simu ye. Awo omuntu wa Uganda na muterako ku account atawo bababye nga bababye bibantu talandira byenyine nyine babamanyi olusi families zaabwe mikwano jaabwe baba kwata ne bawa sente bazibatele ku account tebaziteekako olina akulimba limba nti sente azitaddeko ku account nika teziriiko n'omwezi oguddako wanano wali singo kuba obuzibu bana mwe n'omwezi oguddako noddamu n'owo omuntu yennyini nnyini addemu akuteereyo kati kwogwo omwezi gw'omuwadde akuteekayo ne zijja ku account yo n'akulimba limba nti wali system simanyi yali down sente zijja kujja lindamu ko patini nabagambi nayogedde nabo kati gulo kuba kusindikide message eno jirabe nti tuzata deko zize akwera biza zilizi wasoko muwa olujira ngo bivako ngo gamba nayo banka babbi banange banka za Uganda nzibe zanziba ko sente zange naye ono omuntu gobo okosezza yaba yakubba bana mu momenti za bantu bangi nyoko online wano abasinga ne mu uva mu kwesiga families zamwe abantu bwali otesa nabo ngo jja ku cheyo Nova vako. Nota ni kakola sente ngo zuo mtu gota manyi. Azikuterekere. Nota ni kakola sente ngo zikunganya mbu okunganya omulundi gumu charges. Imagine. Posindika kakade bayinza ko bagenda kutemako emitwalo 5 oba mukaka. Oboli Saudi, oboli Oman. Kwa example, 5 oba mukaka omusavu. Posindika bakade obubiri. Mbayinza kutemako 8. Kati nozi kunganya omulundi gumu toyagala kusindika mpola which is okay nozi kunganya omulundi gumu nozi wo omuntu mbo yagala kendeza ku charges nozi wo omuntu mbo azikutereyo omulundi gumu laba bwo kwate miezi ena miezi 5 nozi wo omuntu go wesiga ngo omuntu alanti mukwano go siwa family yo azikutere mu bank zonna azikubako zonna nazituwala emyezi 5 toyina gwolopera ogenda kulopera ani waliwenda gano tewalinda gano nasonyo tewalinda gano eraga nti n'omuwadde sente zo zino messages zemugenda nazo musimu simanyi nze nja kugenda claiming sente zange na kusindikira sente zange ni message yino njina musimu ojja geno tuka ku muntu kuwa milioni mukaga nguwa milioni musanvu nganebo musaba kakali takalina nganebo mukwata no mtu ala mukomera gwe kenyeni gogeno sasula sente atezo vuna zoku cheyo omulisize yo mukomera era nga no batula deyo sente za meli bajja kumuta ekiva ko ki ngo muleka nga atayaya ne bino byo namo mubikola mwe mubiretera nti abantu baba bajja ku families za mwe bajja ku families za mwe ne bakujja ku tatawo ne bakujja ku mugandawo ne bakujja ku kojjawo bonna ne bakujja ku ne bakulaga nti babi ne bayo kati olina jana akulaga nti ate yeye mulungi nti wesige mukwano go nnyo okusinga no muntu wo yeye bakuganti omuntu wo ne waba kubito ina kyogena mukola ne atono mukwano go waba kubyo sobola okumusiba kigasa kyo okumusiba nga tayina kyofu kyoziza mukwatakane bulungi bamukakamu famira yo sirowoza nti bonna babbi bonna tebasobola kubeera bayaye nawe woli awo okimanyi olinayo omuntu wo mu famira yo gwewesiga gwosobola okubuulira amazima nti gyoli obonaabona gyoli oyita mu mbeera etali nnungi asobola okumanya nti nobwo omusindikira kakadde osobola okukwata kati lisiti emitwalo bino ojuma nomuga nteerako ku akawunti obusente bwange buno nolema kuteeka munno mu bikemu nti kankusindikira akakadde tokateekayo ku akawunti katereke nja kuddamu nkusindikira akakadde olw'okuba nti waali waliwo distance bajja kumutemako 15 agenda alinye bodo bakuteereyo sente nomuka nedda zitereke bwe nakusindikira omwezi ogujja
tukose transport oyo tweme kono na sente zija tugenda ko nyingi nedda zofuna zo savinga tolinda bino bintu bilala bobo yagala kola kintu savinga zo savinga zeje ko kola chokola at least basigalenga bakumanja basigalenga bakumanja nenga sente tozilina gatutadde munno mu bikemo buliro kwata sente noziwa munno ali mwe namu ali badeke Uganda buli omuyo ali amanyembera ye Uganda buliro kwata sente noziwa munno obo mutadde mu chikemo ne wabelanga kwegamanga yandi bali ayizo kubera onaga nenda kankwata ku sente zino nzije ko nzikwese ko katini nja kuzizaawo walwe mbere inzo mtu kako sente ne zimubula natuko kufuko mulya za manyi sigamanti no yali yachagala ninga guwa muteka mu bikemo kunganya zo kunganya zao ekirungi nakuzi ne bintu babyaguya osobola teka sente ku account yo ngana account yo osobola jona ninga ngo oliyo najoli uli Dubai uli Qatar uli Saudi uli Oman uli Kuwait uli online osobola kichinga ka account ko buli sawa bwoweza uzo weze zao uli lo inacho yagala okugula echa kujye Uganda cho yagala okolerera bwola bango chitusi otusi ochukola chikole funa abantu bo funa abantu abasinga abana bola mwapa mu basadde bamwe mwajja mu biseera na bagamba mwajja mu biseera bya corona mwajja mu biseera bya corona nga masomero bagagadde mukyali bana bato mukyali sobola okukwatagana bazadde bamwe temajja ku bazadde bamwe bakya sobola bba wabula bakya sobola bba unyaba fere akakadde akubasoboka kutwala ko bemitwala ekinana gono labanga sente ntono nejjukire mwezi omulamba gomaze ngokola ngokolera sente ezo jukire embeera giwerekereza obuzibu bwayitamu okugamba nti kangende ku kyeyo gulaki okola kuziwa munnaazi twale kino si kirungi era gwe nkukubiriza wenna gyoli kino kyejeemu yagala sente zo funayo abantu abamu ku famire zo kwatagana nabo oba kwatagana naye yogera naye bulungi kale bayinza okubanga tukitwale ndi kati mu famire yamwe gwe aliyo atali muyaye oba nawe singa wali badde olika wani badde oligana naye wali badde muyaye tekisoboka obuzibu obusinga okuva we wano mujja kubyeyo nga bemwagala mubimanyi bwe mutuuka kubyeyo bemwagala ne mubivaako ne mufuna group ate kati zino group zo zeziri na coordination zeziri na kugama abantu ababajira ddala kumulamwa nakuletera program ngolabira ddala boteeka mu sente ogenda kufuna nakugamba oboleta akakadde nuno naleta akakadde nuno naleta bwoti tugenda kukola kino bwoti kigenda kuba kituyambira wamu naye kyekiraga kyekiraga nti mugenda kuba mukwataganya abana mwe bobeera ng'oli mu group tugeze oli myaka abiri oyingidde group y'abantu bali tired badiscussing ebintu nga tobiwulira nga nako obula naawe oli eyo bwe batuuka mu contribution naawe gw'omu ku bo n'otundira n'ogamba kati ono kiki kiki ddala lwaki okola lwaki omenyeka lwaki toddeeka n'otuuze engalabiyo munansonyiwa n'otuula wali n'ogamba ok anti ze sente zikola sina kigendera kyazo tandika n'akatini akasente akosoloka ku nyanya mpola mpola n'ogenda ng'okula kakula nga naye bw'okula mpola mpola nfuky' okuzikwata ng'ozoono nabwonoonyi buli lwozikuŋŋaanya ogenda kufuna ekyozikolamu nakugamba buli lw'okuŋŋaanya miliyoni ssatu n'oziraba ku akawunti yo ogenda kutandika okweraba nti osobola okugula poloti y'emiliyoni ettaano buli lw'okuŋŋaanya miliyoni ttaano ogenda kutandika okweraba nti osobola okugula poloti ya miliyoni omusanvu buli lw'okuŋŋaanya miliyoni kkumi ojja tandika okweraba nti osobola okukola bizinensi buli lw'ogula poloti ebirowoozo mu bwongo bwe bimaze okujjira nti nsobola okuzimba kubanga ekizibu kya byonna maze okugula poloti oluvannyuma lw'okugula poloti okuzimba nange nkusobola naye tosobola kubikola bino nga ssente bw'ozikwata bw'oziwa omuntu azikubakingire bwe bazikulyako bw'otandika okuwuza nti bbanka bafere bbanka yo teyina budde bugenda kuddayo kulage nti si bafere
era bo byobumogera ko byonna byonna byo bo bakola bukozi post ne bagenda ku official pages zaabwe ku Twitter oba ku Facebook ne bakulaga engeri gye bakubamu naye temwina budde bulaba bino bintu ku pages zino temwina budde ba following banks zino obudde bamulina bwawafere olwokuba nti abankontu bakwata screenshot ne bazijjayo ez'abafere ne baziteeka ku page ezine zitambula mwene mulowooza banka zaatubye nedda ne gwe kenyini nyini gwoba webbye banka ekugambira wati munange kwata essimu yo twagala ku updating a system nyiga bwoti ne bwoti ne bwoti sindika ssente zino ku namba eno ssente zo twagala kuzijja ku namba eno tuziteeke ku namba eno simanyi bikwanguire bwoba bikubbako bwoba kubbako ssente zino ddala obuzibu ne banka buvaawa oluza banka yeeri eri kutegeera nti kati oli mukwogera n'abaferi bakusindikira ka mesiji bakugambye munnange kola eyo gikansolinge bali bagenda kubba nedda nedda yagala ssente zo pini yo manya nti ngenda kugikozesa ekintu kimu nga nzijjayo ssente nga nteekayo ssente no nga nzijjayo ssente oba nga nkebera balance kyokka nzijjayo ssente naddala kati abantu abaire kati oba olina app ya Equity Bank pini ojja kugikozesa abantu wamu ng'okola withdraw woka bwoba oyagala kugyayo ssente onyiga bugenda bugenzi wali ku app nekulaga balance gw'olinako olina app ya gundi ya Sentinel pini yo ogera kukozesa ki ng'oli kukyeyo mpozi ng'okola withdraw nga gwe kennyini nnyini olina withdraw gy'oyagala okukola bwoba olina omuntu gw'oyagala okusindikira ssente bw'oteekako ssente omuntu n'akusindikira ka message ku Sentinel ne bakulaga nti no deposit nze ejja kulaga balance gw'olina obadde olinako omutwalo gumu deposit nze mutwalo olinako kati emitwalo ebiri lwaki omuntu ava eri n'akulimbalimba n'akugamba nti nyiga bwoti ne bwoti nakkubira essimu babakubira direct n'akugamba ssente zo tugende simanyi bw'ogaana okuapudatinga kati ssente zo zonna zolina ku akawunti zigenda kuvaako lwaki ani akugamba ebyo ebyo nabonna kugamba byaki naawe n'obikkiriza ate bwe mubamala okuba bagamba temwogera mwogera bamaze kubabba mwekyuseemu baana bawala mwagale ssente zammwe kino kirungi nnyo kyewakola ekyokufuna online banking okubeera ng'omonitalinga akawunti yo naye ate kiri dangerous nti wayanguyirwa oyanguyiza abafero kubba singa wali tolina online banking nga ssente zo bw'oziwa omuntu nga mwesimbu bulungi n'azikutera ku akawunti n'ofuna ka message ko ne bwe wandibadde ku kyeyo emyaka gyonna ssente zo wandizisanzeeyo kubanga tolina pini ani agenda ozikugirayo tolina online banking kwa kulaini yo ani agenda ozikugirayo teri naye kati wayanguyirwa system yakwanguyira ate naawe n'oyanguyiza abafere tokikkiriza beera sharp ssente nga bwekumenya bw'obeera ogyagala amaanyi g'oteekamu ennyo nga ofuna ssente zino ng'emaanyi gennyini nyini n'amagezi g'obeera okozesa okubeera ng'oziprotectinga kubanga ssente zimenya ekyo mukimanyi essaawa ze muzuukuka endya gye mulyamu ensiiba gye musiibamu abantu b'obeera nabo tobamanyi osinkana abantu ng'olulimi boogera lwa tolina n'omugwa omanyi emirimu gye mukola n'osiimula fulo okuva ku 1, 2, 3 ennyumba ng'oyo omugwa ogirimu weka gwafumba gwalabirira olujja ebyona byona byona n'obikola kyokka n'olema okugaadinga ssente z'ofunye ne bazikutwalako mu lunaku bbiri mu lunaku lumu ng'oli akubidde bukubizi simu mu dakiika 5 n'akulimbalimba kati nno nze nkwanguyiza bwe nti byonna obisamalizing tokkiriza nga muntu yenna akubira ssimu ng'oli ku kyeyo ng'akugamba ku kigambo kyonna ekikwatagana n'akawunti yo ekigambo kyonna nti kikwatagana na updatinga ssimu yo layini yo oba ssente zo kazibeere mobile money kebeere mobile banking tokkiriza kubanga tekiriiyo wakugambira nti agenda kuzisala kumugambe salako bijjeeko gwe tofaayo meseji zo zirina statements zo zirina
ne oba toyina messages oja kugenda bugenzi katugeze mu MTN oja genda bugenzi obagambe nti njagala kumpa ku statement from kwaze January up to December line yange sente zaabanga kozitya zaddanga zitya ngoyagala genda bakufuna proof mu bank era bwo notwala mu banka oina sente zo claiminga bajja kulaga bajja kula nti sente zino zali deposit bakulaga nti ne sente zino kuwa teka mu pini esawa zali bweziti era transaction eno yagenda ku number bweti bachokiriza bino tobikiriza kosobola protectinga sente zo amanyo ogalina amagezi ogalina leka kukozesa bunafu bwo oyanguize abafere mwebale kum followinga watana ba subscribinga tosuwa video yetugenda kudamu kuteka yo kubanga fiwane wafe emina mwajafe jiba mirungi nyo mirungi dara.